Buli mwaka timu ya CFK Badminton Academy etegeke mpaka za Kabaka Birthday Badminton Tournament zinonga zatandikibwawo n'ekigendererwa eky'okujaguza amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri. Empaka z'omwaka guno zikomekerezeddwa nga zeetabiddwamu abazannyi abasoba mu kinana abavugannyiza mu mitendera egy'enjawulo. Bannaffe be tubadde tuzannya nabo tusinze kuba kubanyumiriro nga yoanika tukuba tubakkaanyiza kuba nti tubawamu oba tukuba kuba kazannyo kano asinga okkuba emiriro ebiseera ebingi yawangula kuba space ziba ntono. Adamu Sematiko ononga ye mukwanaganya w'ebyemizannyo mu Bwakabaka agamba empaka zino ziguddewo enkolagana ennungi wakati w'Obwakabaka n'abazannyi b'omuzannyo gwa badminton. Omuzannyo gwa badminton guli nnyo mu masomero, ekyo kikulaga nti gulina future kubanga bw'ogutunuuya nti nno gusikayo abaana abo abasobola okujja okuzannya kubanga buli muzannyo gulina abantu ab'enjawulo. Fred Kirabo ononga y'omu ku bategesi b'empaka zino agamba ekigendererwa kyabwe kyakuyambako okukuza omuzannyo guno wano mu ggwanga. Ono agamba abazannyi abeetabye mu mpaka zino boolesezza omutindo omulungi. Tournament eno egenda kubanga buli mwaka etegekebwa kubanga ng'ayogera ndi musajja Muganda era nga nandyagadde okubanga nsala keeki ne Kabaka wange naye obutasobola kutuuka ku mmeeza n'engamba kambeereko ekyenjawulo kyentegeka. Ekyenjawulo ekinaweesa kingdom yaffe oba Obwakabaka bwaffe ekitiibwa wamu n'abavubuka okubaleeta awamu. Emizannyo emirala egiwerako gitegekebwa buli mwaka n'ekigendererwa eky'okujaguza amazaalibwa ga Kabaka era nga ku gino kuliko ogwa volleyball, omupiira, golf n'emirala. Mutusonyiwe mukao akas